Waina hoteli ya rumi yange gerimu open bar. Semudu asumula amazi. Kwasokera kugana gesi papoli. Agandika womechupezi. Na asumula wenge. Buli kamune tunywa ne tunywa soda ni tunywa ulichimu. Kati ntuo kwa ukuda kumacha. Nesende zari sigademu. Eza ezeri. Boyari asi ule kule nunga jizuruge na nazo. Gendo tu kakumuri yamu. Kwa wanga katusoke tukewele murumu wa ulejimu chili oke. Bage ndo tu kwa ganti. Elio kunye vyo mfiriji. Tuna mikiri ya ringa. Nemba buza tibiyari biyangi. Ndiya ebo visasulia. Nemkubira semudu. Nemga semudu. Omusajja wa Emirates singa ninza kakuduka. Nemugamba batu kwati demo hoteli kati yesu mudu wa Emirates. I'm going to go to the house.
yasoka papa nawo nanadda mu kutonye nechimpa amanyi ntina ya abantu 10 abaganti akamusajja uyo tankoze mu ensira nisobola kwaga yali papa video ye yane tero yimuka buli kyenda banina yagamba yimukota I never had a dream. Castoff never ran, you write a social capital. About our single social capital was that we were going to name one and have a gag. Omugaka telebid and one of Wonga calling up. The most is he got social capital. We were going to go to Oina Bantu. The Boker of Machinogati, Omosaja, Twala, Karunika, Mitwala, Tam. Government water, water, watch Yanaga for that. Kubanga basinga wa zani social capital kwa kubanga wali mkwanu kwa wakaka wakaka tebaga la basa bilisa atemu nwole bila mkwanu kwa mkwanu kwa kubanga agenu musa bilisa newe mga anti joy wali naudu wali mwanyinaze wali semudu wali batamu mkaga papa wali nchino chiganye tusubulo funa ye kumi yao waka tuine chintuina akantua wakakundia wakata sugula kusula njala Ngapo tulu wanonako tutasobola kila kujenda nganti Uganda enjokeza bigaji. Nzikiriza nzile kuchendu nganti. Ha, yi ya tola. Nchama zimanga. Wachitege. Kakati, ebi ntuwe vyo. Beba ntuwe tuwe taga. Bata andika bata anu kumi. Kumi. Kumi na bata anu bagenda wawele. Ugendo usunsula. Tugela na hawa ntuba anji na yaga ntuwa kufuka social capital ya Fibatono. Matono. Tugela na hawa ntuba anji. Kujomwa kujirako na yoku mundo wa munti katiyo no. Babeda batu omuntu gosolo kubira na mganti biganye soko nziru kile wano ukorechi awo kasto wafuno gula mtuma mwete nzembade zimbeyo kusome abantu batu kene baga asendu uzijio mwami waru simbira tuli ya nganti nida nze kantu wale yeta yoreza wakade guli mwana oja kumusa sula mpola awasanja balanji watande yoku tesi abasajja bwoche byuma bakubalira quotation ya bakade mno ganti sina abafuna ganti pobo tano ngende ntandike tashina abantu kastoga funa abantu constructors abantu bobira oba mata na ganti fitugenze kola abazibe banyu babasotinga bajja kumagoba ke bakoledda ne basasula abakozi kati eyimbere yangu yobulamu
ne bwokera ko yiga ntika tutandikide wantandikire kuki baganda banga akayumba akazimbi naye olugiruganye bwafuna obwo maaso ekitulemesa kyekyo olugiruganye munfunire sente z'oluggi oba ngalagira naye ng'oli mu banno nti nejoy sigenda kusula kubiga joy oli ngekumirira bikawo obutumutumu obugere okula 15 gizeti nyina mu 15 ng'olugi olumaze aye naye bwafuna obuzibu nga wakikutte ngera naye omukwatira ekyo ekintu kasito kimala zinjagala obagamba abantu benyina abanneetooloddeko muli batono si bangi nze siina bantu bangi era nali ngamba batabani bange wa nembaga nti nze siina bantu nze nyina abantu ekinene balingaaga abasigadde bajja balina kye banjagalako balina kye banjagalakaawo naye kasito ekyo okimanya tujja kuwangula Uganda eyokya Kati tusibu lino. Tugende umulambo kwa hiru vio. Matanga ketwafuna keko ketwafuna Mwasaka site mwetu sangiba awo mwetu sangiba abazadde baffe mwebale okuwerera naffe tusoma abasomesa mwetu bebaza okunyikira nga temukowa tujja kusoma bakalasiti